Mr. Balam, awaluo bino omwasa ininze mainja. Na akuba nakayimba ye hit eri kokati. Opposition era jana. Mainja wakabi ayimba bulungi era muyoza yozo okwegata ku timu esinga okuba na amaanyi. Timu esinga mba promoter abamaanyi, timu esinga mu abayimbi abamaanyi. Mainja kati yegase ku timu awezeza timu kuba kati mainja tuina mainja, tuina bebe kulu, tuina nabalala bangi kati abayimbi baffe baamaanyi. Kati ku Uganda obugambo leta abayimbi n'otasoma ku bebe kulu oboletani. So mainja yegase ku bebe kulu kati mainja yegase ku big size kati naye agenda kufuka next to big size. Oli ali XX large, mainja ali single X large. So yegase. Atawo nyene nga bebe agamba n'abayimbi abamu nti kemwasayininza omuyimbi omupya. Bali abayimbi abakadete mukyabala bawo ba big eye ba king mike abate kawo omubiri katika nkubulire nyumba eguma foundation tegumanga ko kasolya kati webera nyumba mainja kasolya bebe kulugwe musingi gwachi gwa entertainment mu NRM so omuntu yena atamanyinti bebe kulu wakabinti yayimirirawo ne bamukuba obuchupa yayimirirawo ne bamuzira yayimirirawo ne bakola byona byona obera mukyamu naye ngawo manyinti nyumba eguma musingi bebe kulu musingi bazimbe nyumba ne batekamu bebe kulu banabala matafali banabala matafali musenyi mainja ma, kati mainja olede yo kitegere nyere mainja kati gwo solo kuzimba mainja no berango zimba musinyi ngatebuina mu mainja lotekamu mainja lotekamu musenyi lotekamu seminti so kati mwewe muloza anti actually sagala bantu bakitwale bubi timu ne webera Manchester United oba Juventus erabe badete wangu la Premier League Champions League yagenda mu Madrid nereta Ronaldo Cristiano yeah. Na yongera ko kuteba ngeno nyachi chikopo yeah. So ne wano Moses Sali mukuru wange yeye foundation ya NRM entertainment abalala bazebe gatako oku so tewali asobola kusinga foundation tewali nyumba jozimba mu banga go oli naye nyumba wa majo azima mu banga so whoever doesn't know that bebe kuli is very important should know it now from me zenga promoter wabwe yo mtu gwentwala ku rale na imba nga sina mu asente na imbe miezi ebiri nga sina musasura naye nakulaga nti agenda kola chi agenda kuyimba yes so chiringa nga olaba full figure twabade mukatale mukatale wano chitintale ne tuleta katogone tugaba t-shirt ne tuli atani ko kulya katogo kafingo olaba ayagala kulya nenga abantu bamusindika abano bali eno jinenga otolaba mchala muzito so kati omuntu yena ina isamu full figure boss wanga amaso obero isiza munza lis tebaba goba kakati njala babulira mchala full figure ba muwa card ne bamuyita aje ku mukolo watuka ku mukolo mbali ya muntu yali wawo yali amugoba kirabika yali akuse na musindikiriza ngawo manyinti buli muntu abera neso bijakola omuntu yasindikiriza full figure oyinza okusanganga yali bimukubi so na sindikirizani mkama wangi naye bamwetondera era wenjogerera omuntu yasindikiriza mchala full figure kyenda sembye okuwulira nga aliwa atemeza mabega wa mitayimbwa kuwanga tosobola no abamusindikiriza tebabadde ba NRM babadde bakuma dembe abakuma ku resort beach abakuma ku emunyonyo ku speak resort babadde bamusindikiriza abambale ngoye zifanana ngeza amaji tebabadde na ba UPDF yebala mugenda kufirwe kya full figure atenga kibadde detsola mufira full figure okulaba nze kulwa chairman wa NRM na bakulembeze bonaba aba twala NRM ntwala okwetonda kulwabwe eri mukama wange full figure nti kyebakoze kyabadde kibi nkivumirira nese kuvumirira kubanga tosola kuyisa mu boss wange maso singa bayisiza munza maso ga mantikali naye boss wa Balamu boss wa fefena tolina kuyisa mu boss wange maso so mchala full figure kakana tonyiga kirungi abakulu bakubidde bonna bakubye betonda olw'ekikolo kyabaddewo bana abayibwero abogera nti bakuswaziza bakugobye gwe tobateekako obuddebo kubanga oli wakabi talina nabi bamulabisiza oyo wakabi full general oyo full general ate si general nti stay mustanya tazanyirwako oyo so abakuba oluyeye nti bakumanyidde bakoze eki tobagenderako gwe genda maaso ng'okola programs zo kubanga oli capable ate oli mukyala mukozi ate abantu bano tebanamanya manyi ga full figure yakwata plot ye na ajitunda na kuba mu poster za mzee. So olwechi kola cha full figure chi yakola nange mbadde ne plot wange bumeka bubiri. Ngenda kwata ko kamunka we
umana wa full figure kwa agendo kuzala. Amuzimbi le mwenye nyumba kwa ya lago mtima kwe guanga. So ngena mwa yoka ploti, okumweba za wabirunji biya kodele guanga, noko agale nye guanga liye. So mwa babamu. Ate waluwe bintu mzee hivi atana mwa. Kati ya hivyo ya kutesa ni mkulumu nende ndi mtu wa wansi, siri mkozi wa government. Nzi justi ndi mwagiza atenti hawa kama wange, oba RDC, oba presidential assistant, oba presidential advisor, oba manyi ngaba full figure, oba mwami buchaman, abantu wa mbawachi, mbawechi tiwa. Kati ya hivyo kwa tagana nende seganya zibabira mweza weza state house. Nzi siko layo siri mkozi wayo, na iche manyi boss talimba, ulawa ni ashbaga ya mkolako. Ashbaga ya mukozeko, yes. So ye talimba, ashbaga ya mukozeko, so chemanyi ne full figure wabai na yo echibula yo, baja chimuko lako kumanga mukozi, ata asani lo kufuna chebaba wa msubiza. Mr. Balam, ogame enti ogenda kwa atakapoloti okawani? Ojue mkama o full figure. Encha kere ku office anone chapa? Wana jagadira na mugamba dana, mugamba, wana nkubira na ngama anti hatuse na kasero mduwa lido. Umana guwaza lago baita paru kaguta. Museveni. Mufuni dena derinya. Liyamua ya mugama. Tumwana yu gazala ye depal. Kaguta Museveni. Kati umwana agenda kugwa kutaka wakunsinga inecha apache. Ate didi dala. Tekabubula. Te wadu we derinya liya mzee dale pia. Yu siri ya gala. Ye ya teka kwa depal. Kati tibahabula siri liye. Kati yu liyamua na mlalandoza. Fulfiga gwalida wakuzala gwalirita. Nenga ya mwa dede rinya. Ngenda kuwa example ya imuwa bantuwa isa mwa masu. Nalabio yu mchala mbaka wa parliament. Ngavuma full general. Ngavuma bantuwa LDU. Uyu mchala. Wobo yu gedanga kuwa LDU na mboze. Manyo laba nyo TVN. Weso nyue general Muhoozi. Vumanze wampita useful idiots china kubuzibu. Na yu general Muhoozi muveko. Ainaba mwa gira obukade munana. Ngatalangida nkonte ya galabi ya ufuzi. Obukade munana. Nza abantu abajjo wange bempandi kanti njagala kujeno Muhoozi njagala jeno Muhoozi mpezeza milioni 8 kati gwe namboze wali musirikale wa wegombolola ba musirike yali musirike bano musirikale abakata bubugo musiriko bamanyi kati gwe ngoja kujenro ya somera Sandhurst ya somera Egypt ya somera Israel ya somera Kasenyi ya somera Kamamba unaona yetandika kusoma basic course bonabona twali atasoma tubade somera university paka mwaka gwa 2025 okuvya dala mu china na mu mukaga ngabana ba university bagenda ne tukola chaka mchaka wa echankwanzi so te chiri konti jeno Muhoozi ne ile yatandikira mchaka mchaka ngafe fena then wo maloku soma no yingira mu cadet course naga na nani kokola chi cadet course nava mu cadet course nagenda mu nasoma ekaseny special forces na maloku soma ekaseny nava mu nagenda nasoma Egypt nava Egypt nagenda ku Russia na vera shanagenda mu Sandhurst. Sandhurst ye institution ya maji esinga musiyo na kati gwo tandiko muita anti LDU omutese kulevwe iyo gwe nyabo gwo bayi wali musirike kati ngoli mbaka wa parliament wandi bade wesonyi wa boss wange zenjagala abantu bachimanyo kuvano wa lero nti nze ndwa NRM na yato omuntu akwata ku Muhoozi abera nyiza. Mr. Balam au wenyini namboze ya gambe mwabusa jeno Muhoozi amadara yali kulanka ya wansi ne mumu ye ayogere kubye basirikale ba magombolo aba musirike ebya majje tabitegera alinga abirenga nze zitegera bya majje nze ntegera bya bidongo ntegera kutegeka bivuru kusibayo bivera kuyita abantu ku radio ne ku TV ne bajjane tubasanyusa ne mbasoroza kati newe na Mboze honorable na Mboze yatandikira ku busirikale bwe gombolo le mukono nga ya soroza abantu abakwata akago tezalinga na batuni ebigo bya muogo nogo abantu ntosa sudde musoro gwa mutwe no mugobo yo mchala ya manyo kuduka yali rugazi kati gota niko kuvuma general mweto waze general ali qualified general msaja mulungi very educated very highly qualified and patriotic ate kati sawe na ino mulimo omunene a presidential advisor on special operations. Operation hizo zilimu kujia wavuka mwavu. Aleta ba investo kuwe South Africa, kuwa mu America, kuwe Russia, kuwa wa. Katigwe mulimu kati nze. Ebivulu eba biganyi. Njia kumuga mantine general. Right related ayochi factory. Echikole mizinda watu jitunde Juba. So katigwe mulimu gwe. Kati accreting employment hili haba vuvuka. Tomote kate kulevoza wa LDU. Wabaza amusirike. Mr. Balam,
Honorable yeke nyini yavudeo na agamba. Inti Muhoozi waba ya gala interest za abu fuzi. Ave ya langirile. Echidala. Ave mboys quota za mutatawe. Simanyo babi ya yugera abimanyi inti boys quota. Omwana wempisa ye nato vanga wa chitao. Ujira no dako wa chitao. Tawa chitata wabida na maka. Ero deyo no mbuza kono uchala. Na ulidaga mambutaina bana. Bia yugera kota abimanyi. Olawa bala mwini na yobabiri. Kachogamba jeno Muhoozi ya taina yombana. Haina abana teba somye bakulu. Abazukulu wa mzeiwe bali. So, yune mide vyo kujolonga kuingira mufamire matters. Tuleme kuingira mufamire zaabantu. Tufokasinge kubufuzi wa Uganda. Jeno Muhoozi ali patriotic. So, abere kubintu ebiri patriotic. Togerenti chino, ya chikutebubi, deo msaja ali patriotic. Ayagale guangalie, a promoting ebyo bulambuzi. A promoting ebyo bulimi, a promoting ebyo amakolero, a promoting amaje, a promoting ebyo kwerinda. Gwoyinza okumweteeka ko notandika omuzalawa. Mr. Barak. Kitufu gwenga wagira jeno Muhoozi. Jeno Muhoozi abera mu bidde mukunywa mwenge nga honorable Nambooze we yagambye. Neda kati awe Mpoozi nga Nambooze agamba bagunywa nga bonna. Ali ne waba anywa, ya anywa tonto oyo gwanywa. Oyo mchala abera mu tonto. Kati oyinza ogamba omuntu anywa tonto nti ono abera mu bidde ya musangawa. Mkugambi avumenze, biya yagalo gama Muhoozi na jia avumenze, sifu ayo nze sinyiga. Na hiyo liya guavu mabambi, msajia waka tonda, taina buzivu, aina milioni munana, angatala angira akonti agala kwe simbao. Na hiyo munana ezi gambo bugaminti, we are ready. So wano wa mzei chigongo, weba kowe, weba gama tukowe, ba jendo mseveni wa mzei chigongo, wa mzei mkula. Weba gambi lantife ubude wa febukozechi, buwedeko, ovukade wa fumunana butani kila kutubulina. Tugenda kuchuse chintu, abantu wa wagira jeno webali, faba wa wagizi betuja kuwa mungalonga, machinga mset house. Oba na mchala Nambooze ya vamu wa LDU, mwa musirike na katalimu parliament, chechi gana jeno kuwela president wa Uganda. Mugenda muko lera chinga mweba supporters of Muhoozi. Tugenda mukono, tumazo kutegeka wa LDU wana feba, LDU ya balala. Tukoze mwomu ni mwabu mwagira. Tugene mkono tunonyeze Nambooze akalu. Flamenti ya wangula. Alawe kumulembe kwa Muhoozi. Ono sedu utarodo wenyene duwa. Tugenda mwia ambako kumu wangula. Flamenti ya wangula. Nga wangula ubanga ba muwangula. Nga wangula. Tugenda kutege kabantu. Abaso wamu emitwalo mukaga. Ono constituency ngeri mwabantu wabika. Municipality tebeda mwabantu wabawela dali emitwalo avili. So tuwa galadisi ulimutu agenda convincing ya bantu banabana. Flamenti na mchala Nambooze. Awangula akalulu kebulungi alioka manya amanyiga LDU ndaba mugenza mukola ko fujjo na lutalo nedda sebo tetusobola tugenda muyambako kulaba nti awangula na njagala kutwala omukisagu nokwebaza omukulu Moses Matovu no omukulu Misa Chine group yone ya yabade mu mulimo gwanga gugwe mulimo gwa fame twade tujje ekyo kulya kati olaba naze mukusimula tent. Zomuto yali ategeke bivulunga afuna sente kati nsimula tenti okufuna ekyokulya. So kirungi nnyo olumba baba alukubye era kansubire nti bana alukwa saba kama bange bakama abo bada mwami Buchamani ne mukama wange oli omulala mukyala full figure balumukwase balubakwase balabe nti balutuso wa mukama wafe president wa Uganda kubanga afe betuina Mr. Bala Moringa agambe nsogo bazikwase ba advisor of course katabwe bakama wafe then ba advisor bazongereyo baba nonye minister awe tourism mwami Chiwanda oba we chikola cha abantu abavubuka tulabye nti ensonga za fe zikolebwako kuba nange omuyimbi wagenda okola nze nga promoter nja kudamokola obakabo obusemba yo Mr. Bala abana Kampala mbakubiriza mulekerao okwejalabya obo sanze akatogo ko 10 mu katale kalye obo sanze omuntu nga linga karonga si muzungu gobo kwata onywerero oko ne mwejalabya nyo buli omwa uliranga level ya mchala full figure high end so mufokasinge ku bintu ebitu yamba mufokasinge ku savinga then is cho savings et kole investment tuve mukono na sende zetu watu wanona wili sawa nga tulimu kweraga mamotoka ga bei ama yumba geta sola kuwera mune wakugoba mnyumba buliru naku soba na Kampala kusingi ya dalaba vuka okule mbagi zeze bei wabato ina sende tekela okutawa nyana haba natungo waweleza meseji ze mbaga yes ya kusabi ze mbaga ya kunyezeza banji njaga laba kufoka singe kati muve mbiyo kola akule mbaga wili sawa
Yes, mukola obago buli simple. Birthday nze nalia fene. Ani atachirawo. Nene mukola birthday, birthday njagala cake, cake yachi. Obamu wazaliwa ne cake twalianga mwogo na blue band.